tukimanyi bulungi nti eddiini terina kutujja ku buwangwa bwaffe. Emirundi mingi tulaba abakulu b'eddiini nga basomesa emmisa era nga basoosowaza mu mikolo gy'Obwakabaka gamba ng'okujaguza amazaalibwa n'amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka. Bino Kaggo abyogedde ku mukolo ogw'okujaguza emyaka 16 egya Ekereziya ya Our Lady of Good Counsel Gayaza nga gutandise na kusimba nnyiriri. Olwokuwagiranga n'okwogeranga yo eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka ne bongera okulungamya abantu mu bintu eby'enjawulo Ssaabasajja by'asoosowaza naddala ku nsonga ez'okukuuma eddembe ly'obuntu, ensonga z'ebyobulamu gamba nga we mwetaba butereevu mu kukunganya omusaayi. Reverend Father Pius Male, omuwandiisi omukulu w'essaziko erya Kampala, yabadde omutambizi omukulu ku mukolo guno, asabye bakatwiki okwongera okukuuma obutonde bw'ensi, beewala okusaasaanya obucupa bw'amazzi era beewala okutema emiti obutonde bw'ensi lwe bujja okukuumibwa. Naye waliwo abantu abagitema nasinga n'oli omusajja ku kyalo kyaffe gyewanga nolutolimi nasuze bubi nkedde kutema ku buti bwange awo. Yesu sebubi naye amanyi agafunye gakutema kuki omuddugavu si muddugavu abo bantu abayita ku mulyo ogendaokola bantu balina obukungi ogendaokola bulinga kikula nti nasuula we ekimu obutonde wano wamba muli bayanjo sirabye ona akacupa k'amazzi nembozi bwetunaviirawo tetumanyi naye olina buba omuteneddewo okukasuula ogendaokola bulinga akakasuka. Nali mu taxi juzi obwedda misa egenda mu maaso ng'abalotale kirabu ya Gayaza wamu n'aba People's Medical Hospital nga kw'ossa n'aba Atenderezza Pharmacy nga bawa abantu obujjanjabi obw'obwereere. Dr. Kigule Kibuuka, Pulezidenti wa Rotary Club ye Gayaza, ategeezezza nga bwe bawadde abantu obujjanjabi obw'obwereere omuli obw'amannyo wamu n'endwadde endala nnyingi. Okujjanjaba n'okuziyiza endwadde, okulaba nga abaana abato n'abakyala nabyo byobulamu bwabwe birungi n'okukuuma obutonde n'ensonga endala nnyingi. So naffe tubeegasseeko leero nga tuleese olususira lw'ebyobulamu mu nnyingi eyo eya okujjanjaba n'okuziyiza endwadde. Tujjanjabye abantu twajjako omusaayi gwa HIV, tuwedde kansa wa nnabaana, ate era ababadde ne pressure tusobodde ogijjanjaba era tubasomesezza endya ennungi. Kwatutyabye nti mu kaseera kano endwadde ziva ku mugejjo nnyingi. Omukolo gwetabiddwako mbako mukyalo wa disitulikiti y'Wakiso, beﬁtting ne ssentebe wa disitulikiti y'Wakiso, Dr. Matia Lwangabwanika, ng'onategeeza nga wagenda okukola oluguudo oluva mu tawuni ye Gayaza okutuuka ku Ekereziya eno. Tusabiragane tujja kufuna essanyu eryo ffe lye tunoonya munnayuganda afune. Mukama atubeere. Ne mugamba nti nze ku lwa disitulikiti ku lw'omubaka maama wa Kiso beﬁtting ne ku lwa Tom Muwonge tugenda wa Kaguuda. Akaguuda okuva wali ku kolansi okutuuka mu kigo kabeere nga kajja mu myaka 10-15. Era tukumiikirize nga bwe mmanya enkola yanga ina kubeera mu mwaka ogw'ebyensimbi ogujja kitegeeza mu July